Embeera nno bwetyo bwe yalabise akawungeezi k'eggulo ng'abayimbi b'eggwanga ab'enjawulo, ab'ebitiibwa, emikwano, ab'enganda, abako bajja mu maka g'omugenzi Joseph Tamale Mirundi ag'okubiri wali eri ekyengera okulaba ng'ate bakuba eriiso evvanyuma ku mukwano gwabwe, musomesa waabwe, munnaabwe Joseph Tamale Mirundi. Mu bantu nno abazze nga w'olabaawo ye big size Bebe Cool Bawazuena yabadde yakatuuka, waayiseewo okusinziira nga w'olabaawo waayiseewo eddakiika wakati w'essatu n'essatu ekitundu. Omwami Edirisa Musuuza Kenzo kosa ne mukyala we omulungi the beautiful Fiona Nyamutolo, state minister for energy and minerals development, in charge of minerals, tumumanyi bulungi nnyo mukyala oyo, so beautiful, bwatu bwe yalabise naye ng'ate azze okuwerekerako omwami we Edirisa Musuuza Kenzo, kubanga Kenzo ne Tamale Mirundi nakubulidde olunaku olw'okwosa ejjo nti abamu ku bayimbi Tamale Mirundi babadde ayagala ku mutima ng'era akyogera lunye wonna w'abeera ali nti Bebe Cool oyo mwagala nnyo. Bebe Cool abadde n'enkizo y'amaanyi nnyo mu famire ya Tamale Mirundi, kubanga ne state house gwe yayisaamu ssente ezijjanjaba Tamale, ezibadde zimujjanjaba wali eri mu ddwaliro ekisubi baziisa mu Moses Sali Bebe Cool. Kale nno omwami oyo mwemuyinza okumulaba eno ng'omuyimbi naati mu famire z'abantu abamu asigala okubeera nga wankizo nnyo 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 nnyo. By the way, omuntu ng'oli eyo nga tomanyi obanga omanyi Bebe Cool ng'omuyimbi nga w'okomaawo, nyinza okutwala akadde akatono oba akangi ne nkusekereramukko ng'olowooza nti Bebe Cool akoma kuyimba kokka. Bebe Cool oyo naye tujja kubaako bye tumwogerako ebyenjawulo, kubanga musajja mugazi nnyo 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 nti ye muntu atuukikako obaoliawo okusinga abayimbi b'eggwanga bonna. Abantu ab'amaanyi mu ggwanga lyatuno erya Uganda balina ettafaali lya Bebe Cool oyo, era nga n'omu ku bo ye mwana mulenzi Douglas Lwanga owa Purple Party. Tumanyi bulungi nnyo nti yali akola ku NTV, naye okumusuutasuuta n'okumukansa okuva ku NTV okudda ku NBS yali Moses Sali Bebe Cool eyali tekirowoozo nti bannayo omwana ono Douglas lwaki temumuleeta eni naggulu. By then NBS yali ekyakolera wano ku wanekamwokya wano ku kiralo odya wekamwokya ku Media Plaza we baali. So neemukansa neemuleeta naye ng'enteekateeka zonna n'okumusportinga was Moses Sali Bebe Cool zaali nteekateeka ze. Kale Bebe Cool bingi byetulina okumwogerako obaoliawo nti alina n'abaana byatwala ebuyindi eyo babajjanjaba emitima, mujjukira bulungi nnyo omwaka gwali gwa 2018 n'abatwala ne babakola operations ku ssente ze miliyoni kumpi nga lukaaga zeasobola okubanga ateeka mu baana abo ne babajjanjaba emitima. Kale Bebe Cool mulungi nnyo, nja kudda mubaweeka emboozi ey'enjawulo biki byakoze na biki obaoliawo abantu takyagala nnyo kwerabisa mu mawulire, kubanga abadde mawulire over 30 years kati alabye ddala nga buli kimu akikoze kati asigadde kukolera bantu. Wetuddayo ku mukyala waffe Honorable Minister Fiona Nyamutolo yazze nga bw'olabaawo, so smart, so beautiful, ali ku natural skin, mukyala yayambalidde ddala nga agenda oba azze okukungubaga. Abantu abasinga simanyi oba tunaki bayingiza batya bakitegeere nti obozza okukungubagira ku muntu back at least mu ngoye z'okukala gy'oteekako gy'oyambala, naye omuntu najja okukungubaga ng'ayambadde white, ayambadde yellow, ayambadde green, atadde madowadowa, kale kwegamba kiba tekigatta bulungi nnyo. Naye nga mu nkungubaga entuufu ku ngoye zo zonna n'oba tolina bulaaka yenna, n'oba tolina bulaaka saati, mpale, sikaati, biki, but at least funa akantu konna akaddugavu okeekubireko nga olaba Eddie Kenzo nti yabadde ayambadde empale ya black, esaati ya white, that is okay. Nyamutolo ataddemu white then ne koti suuti ya black,
Enyambala nungi nyo okungu bagira omuntu afudde. Ne omuntu najanga nekane kanyi ma white, ma yellow, ma green, ma pink. Kale, ndoza abasigadde bajja kukyusa munenga. Twebaza nyo mwana mulenzi Edith Samsuza Kenzo. Nti yaze ne mukyala we okungu bagira mukwano gwe nfanfe Joseph Tamale Mirundi. Bebe kulu noyo ne mukyala we Fiona Nyamutolo bebamu kubasembeddeyo ddala ddala okuba eriiso oba okulaba ku Joseph Tamale Mirundi nga tannaba kuva mu bulamu bw'ensi eno. Okusinziira ku vidiyo eyo babadde Kisubi nga bagenze okulaba ku mugenzi Tamale nga tannaba kufuuka mugenzi kubanga baagendayo a day before nga tannafa. Kino kiba kitegeeza nti mwana mulenzi Edirisa Kenzo ne famire ye babadde bankizo nnyo mu bulamu bwa Tamale Mirundi kubantu we kiba nti be bantu abasembeddeyo ddala okulaba ku Tamale Mirundi nga tannaba kuva mu bulamu bw'ensi eno. Ekyo nno kyanjawulo nnyo okusinga abayimbi abalala. Kaakati nno abantu nno bangi abazze. Kaakati omuntu ayinza okwebuuza nti waki abantu bazze bangi nnyo mu maka ga Tamale Mirundi ag'okubiri agasangibwa ekyengera ate okusinga kuba abadde ezzana. Ezzana galinga ndowooza amaka amakulu Tamale bw'abadde asinga okuwangaalira era ng'abantu baabo bamumanyi nnyo ng'omutuuze. Naye abaana bano be tumanyi nga Junior yewe ekyengera. Junior yewe ekyengera amaka ga maama kati omulambo gwa Tamale Mirundi gye guli beekyengera. Yo nsonga kiti emikwano abayimbi bakomediani baani bonna basinze kubeera nga baggwera kyengera ewaaba Junior mu maka gaabwe. Ate n'abantu abasinga obungi bazze ku lw'omwana ono Junior Mirundi nti mwana muntu w'abantu ali like kugamba ali free obulamu bwe buli free kujjako bana abamuwalampa. So abantu bazze bamini bamukungu bagirirako okulokufiirwa kitaawe ekintu oboli awe kyalaze omukwano n'obwa Seruganda olunaku olweggulo. So embeera wetu bwe yabadde Nyamutolo yazze bulungi nnyo bebekulu n'amuwaka haagaawe ekintu kyalabise nnyo bulungi nga tulabira ddala nga tugamba okay olaba Nyamutolo asobola okwaginga bebekulu. Kakitegeeza nti nno obukusowagana okwaliwo wakati wa bebekulu ne Edith Kenzo okusobola okuba nga kagwawo kuba omukazi eyabakyankalanyanga ennyo yali Rwema Namakula ati kati Rwema yafuna omusajja omulala Dr. Musebunya kati nsuubira nti nno oboolyawo okusowagana kuno kwagendera ddala mu relationship enkadde ebikadde byagenda n'ebikadde kati omukwano oguliwo mupya era bebekulu ennaku zino wabatera okukola statements ze atera okumensioninga ku Edith Kenzo lwakuba nti oboolyawo tannaba kwesitula bulambalamba kugendako ku federation wali eri emutundwe owali office za uma no si uma wali office za federation y'abayimbi kubanga Edith Kenzo ye president waabwe kati ekiwaana kikola oboolyawo tujja kutegeera ddala nti enkolagana ya bebekulu ne Edith Kenzo yaddawo bulungi nnyo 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 ddala naye nga nze nga wemmanyi bebekulu bebekulu tatera nnyo okusiba busungu sajja ali free sajja asonyiira ddala ddala talina buzibu na muntu yenna okuggyako nga gwe omuntu gwamuyinako obuzibu. Sembera bwe tuyatambudde naye nga twebaza nnyo hano Minister Fiona Nyamutolo ku bayimbi abeggwanga abakyala at least oba baminista oba abakyala b'abayimbi at least ye akulaga nti wanjawulo mukko muntu w'abantu nti newe yazze enduulu ate yalanye bulanyi abantu abadde bali mu kaabo kungu bagokwazirana abantu abadde bavaayo buli omu kwesowolayo kulaba ku Nyamutolo yaliwo oyo omulungi nannyini nsi omulungi w'eggwanga mukyala w'omuyimbi omugole kati buli omu yabadde aleekaana kulaba ku Nyamutolo ate nga naye abawuubirako ekintu ekyabazizzaamu amaanyi ne baga nti aha oyo kati ya mukyala waffe omulungi yeebale nnyo okupayinga respect to the late Joseph Tamale Mirundi ekyo kyatukoledde ddala bulungi nnyo. Nyamutolo okujjaawo teyazze mu kika oba mu kategori eri ey'obwa minisita yazzenga mukyala w'omuyimbi yazzenga mukyala wa Edith Kenzo ate nga Edith Kenzo mukwano gwa famire ya Mirundi era kati abantu baadde batenze okugamba minisita ate najja n'abayimbi lwaki minisita tazze mu bitiibwa bye nti
Nyamtolo yazenga mchala wa Eddie Kenzo tiyazenga State Minister for Energy and Minerals Development. Yazenga ye mchala wa muyimbi. Era yawerekeddeko bawe Eddie Kenzo. Olokubanga we nkugamenti Eddie Kenzo mukwano gwa family ya Tamale Mirundi kati yazenga mchala okuwerekerako bawe. So kyatambulidde la bulungi nyo tumwebaza Nyamtolo. Yebale nnyo obutefula bize. Kuluna kuulu naso kubanga ja abewo mukusendinga off omugenzi Joseph Tamale Mirundi. Na kumukubake edise vanyuma kubanga Joseph Tamale Mirundi. Abadde muntu mulungi nnyo. Tumuyigiddeko ebintu bingi nnyo. Abadde musomesa. Abadde atusanyusa. Kali kwegamba Tamale Mirundi nga tasobola kubeera wantu wonna n'otamuwuliriza. Kebe TV, kebe radio, kebe YouTube. Ng'olina okumulaba n'aggwayo n'omanya Tamale ayogedde ku ki Tamale era isiza mwanyi eggaali kwegamba nga twamwagala nga ne wabeera ku online eno ne waalumba Kyagulanyi ne waalumba Museveni ne waalumba Besigye ne waalumba Ssemujunga ne waalumba Nambooze ne waalumba ab'Emmengo tusigala Tamale Mirundi tumwagala. Kale omuntu bw'atyo tasobola kuzikawo. Tamale ye agenze tetuliddamu kufuna Joseph Tamale Mirundi mulala. Oyo muntu ajjalo mu nsi n'agenda lomukali. Sagala kulwawo okufuuka nga banaboogera abatamaliriza. Nze Emboozi bwentu bwe njirabye naye ng'okwebaza okwange wa Netflix Media n'abalabi baffe.